Baana mwe, musoke mujje mbanyumize wenkoze sente. Sizituuyanidde, zikoze ekizizino. Sanze basisita wa mukama wange omusajja ng'ali mu kulya ebisiike ne mikwano gye. Mumanyi ebisiike byentegeeza, abakazi ku bakazi. Maama, mukama wange taata we yabadde yalwadde ng'ali mu ddwaliro. Kati mukama wange n'avuga abaana b'omusajja n'abatwala. Kati wano emmanga emmotoka y'omukadde waliwo eyagitutte, brother wa mukama wange, n'omukadde omukyala n'atwala emmotoka ye ne bagenda mu ddwaliro. Kati kano ne kaleeta mikwano gyako, kakamala campus, tekanaba kufumbirwa, kakamala campus, nga kaleeta mikwano gwa. Kati nzize nga mpulira aush, wow, wow, nga bayimba ekitiibwa ky'eggwanga kino kye bayimbira mu buliri. Mukimanyi oba okitegeera? Kati olumaze ne ŋŋamba, nenzigulawo nenkayita, ne kaŋŋamba, "Oyagala ki?" Ne mugamba, "Nze njagala birungo bya sumbuusa, banga yensiba esumbuusa." Nti, "Kale genda obigyeyo, mala oggalewo." Jjukira nzigi eno zikuba alarm. Kati nga neetoloola eno emiryango bwe bati, nga nsooka nkebera oba oluggi lweno emiryango olugule. Nsanze lugule, neŋŋamba, "Alhamdulillah." Kati kyenkoze nga njija kuno oluggi lwenjigiddeko bwe bati, nga ndusindika mbalage nti nno ŋŋenze. Jjukira lukuba alarm. Eh, nga baddamu bakola effujjo, nga ngenda ali ku mulyango nga mpuliriza bulungi nnyo buli kimu kye bakola. Ne ŋŋamba, "Okay." Nga buli omu awana munne, "Kino, kino, baby, kino." Ne ŋŋamba, "Okay." Kati nga mmaliriza nga neetoloola, nga ŋŋenda, nga mpitawo, nga mmala nze nga ŋŋenda, nga ŋŋenda ku apartment yaffe gye tusulako. Kati nkomyewo, wayisewo essaawa nga 3, nenkomawo nga bonaona bakomyewo n'abagenze mu ddwaliro. Musanze ali mu fumbiro, ali mukukola byakulya byagenda okulya. Nekola aush, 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 nga neekoza, eh, n'ategeera nti namutegedde. Agendeddewo mu kisenge nampa sente zino, nangamba, "Resite, ngenda fulumako wabweru, nengenda kweterayo, ngenda genda ali ku credit card njijeyo cash." Jjukira tebatera kuba na cash, abadde nabuno obutono. Ne mugamba, "Zaki?" Nangamba, "Okuva ebbanga lyokoze wano sikuwanga yadde n'101, ogenda gulamu kyoyagala." Ne mugamba, "Nze sigula bintu wano." Mukama wange nemuwa 20,000 oba 10,000 nti, "Ngulira kino." Tanzigyako sente, abindetera ku bwereere. "Gwe lwaki ompa sente?" Nagamba, "Ojja zitwalire, ojja zitwala e Uganda, akisi oziwa omwana waazirye." Nti, "Kale, nene bwowulira ng'oyagala sente ng'ojja nkwongera." Nti, "Kale." Ee, nange nfunye banka n'akantu bujjo tekanjagala. Lwembeera ku YouTube nga kagamba, "Lwaki abeera ku YouTube asasula sente? Biki, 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 biki?" Bannange, nange nakafunyeeko akakuku. Bannange, kano akantu nga bulijjo tekanjagala, nga bulijjo kanvuma, nga kaŋŋamba hayiwaana yazeeke, kanvuma amazi, kanvuma biki. Naye nange buli wekanaagira nga ntandika okola aush, aush, ah, nga nkajjukiza nti njagala sente.